Hi everyone watching us on the African Stance. How are you doing? We hope mtimuli bulungi nyonyo ddala. It's a beautiful day, a beautiful cold day, but the news is not so nice. Olunaku Rajo, His Excellency Chagulanyi Robert was involved into an accident. Many think it's allegedly a bullet, while others, the police spokesperson came out and said it was a tear gas canister. So there is all that speculations going on social media and stuff like that. But of course, so many people have had the most to say about the situation and his condition. Leader of opposition in Parliament, Joel Senyonyi, said something about this situation already. But today, let's get into the video of where Honorable Nambozo is also saying something about the condition ya Bobi Wine Jali Mukati. Is it Juliana Oliko African Stance? Please don't you forget to leave us a subscribe in case you have not subscribed already. And if you have done, thank you so much. Tujja kubanga tuyongera okubatuusaako byonna byonna ebinaaba bigenda maaso mu ddwaliro ne wa Honorable nyini ewaka, how the wife is hanging in there and how the children are holding up. Ebyo n'ebirala byonna byonna with the African Stance. Personnel to different politicians, but most of those politicians ended up assassinated. We are aware of a plan to disband, to harass, to intimidate, to imprison, and even to kill the foot soldiers, so that Mr. Chagulanyi would stop enjoying the security of his people. Because for us, the security of our leader is within, is managed by his people. And there's no reason whatsoever why government would be so concerned to the extent of planting an ambush around him so that they can justify the disbandment of the people's forces that are guarding their leader. We make this as a demand. For me, I'm making this demand in my capacity as the Minister in Shadow for Internal Affairs. And I want to call upon my substantive minister, the one I shadow, Kahindo Tafiri, that this is not enough. You know, Ugandans have been arguing, some people, you know, those cruel individuals in our societies and propagandists are saying that, you know, the wound, you know, it wasn't a big thing. But even the very fact that somebody aimed at our leader, that somebody drew a weapon against a leader, is bad enough even before he gets hurt. The very fact that they could, you know, inconvenience him to that level, pursue him to a place where he has gone just for a private visit, and end up, you know, wounding him and even, you know, disrupting all whatever his business is bad enough. You don't need even to hurt him before we call you to order. So, chetugezaako gamba basebo ne banyabo nti akawungezi k'olunaku lwajjo amawulire ag'ennaku twagafunye. President waffe yabadde ava okukyalirako munnamateeka George Musi Bulindo mu Kira municipality. Abatemu bwe bamwetoolodde ne beetooloola emmotoka ye ne batandika okuba amasasi ne tiyagaasi, era ekyavuddemu ku kimu ku bibwatuka okumukuba era ne kimuleetako obuvune obw'amaanyi nga kati mu kiseera kino ali mu ddwaliro ensambya jajjanjabirwa. Twagala okumusaasira ennyo era n'okumwagaliza okuwona amangu. Twagala okutegeeza Bannayuganda nti ekyagudde ku Kyagulanyi si kabenje, wabula obutemu obuteeketeeke obwategekeddwa obulungi nga tebunabaawo. Olwaleero tugenze ne twetegereza video ezakwatiddwa Bannayuganda ab'enjawulo n'ekiwandiiko kya poliisi kye yafulumizza. Okusooka, twagala okwebaza nnyo Bannayuganda abayize omulimu gwa kamera nti kati ne mu mbeera ng'eno nga poliisi yali agadde okulimba, ebyo byonna ebyabaddewo abantu babikutte bulungi nnyo ku ntambi za kamera zaabwe era tusobola bulungi nnyo okubifuna. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, temujjanga okwo. Kakati ebyaguddewo biraga bwe biti. Mukamu ka video ke tulina era kempereza kengenda okuweerezaako minisita, mulimu eddoboozi ly'omupoliisi ng'akoowoola nti oyo mukube essasi, shoot him. Ekyo kiraga nti nno buli eyakubye Oweekitiibwa Kyagulanyi
tekyamusimatuse busimatusi wabula yabadde atuukiriza biragiro bya mukama we. Ekyokubiri, abamulumbye mwabaddemu abapoliisi, ab'amagye n'ab'ebitongole by'okwerinda ebirala ekiraga nti bano baatudde ne bateekateeka n'ejje ery'okumulumba. So sigamba mbw'oba yabadde ayitawo awo ne wabaawo akasambatuko abasirikale 3-4 abalinaanyeewo awo ne badduka okujja. Nedda, kino kyabadde kiteeketeeke ng'olaba abantu babanonye okuva eno n'eno ne babateeka wamu. Ekirala kibadde nkola era nkola ya poliisi n'amagye okuva lwe twayingira mu kalulu okulondola Kyagulanyi ye n'ab'omu maka ge buli wagenda ne bamutambulirako era n'olunaku lwajjo kye babadde bakola. Ffe ng'abavunaanyizibwa ku by'okwerinda kubanga nze ndi shadow minister nvunaanyizibwa tewabeerangako mulundi nagumu poliisi oba ekitongole kyonna ekyokwerinda we kyali kigambye ffe oba ow'ekitiibwa Kyagulanyi yennyini nti alina embeera yonna poliisi gye yagala omutaasa yensonga lwaki bamuteekako abasirikale omutambulirako. Tetumanyi oba bamutambulirako nga baagala kumutaasa oba bamutambulirako ng'omuzzi w'emisango nga baagala kutaasa balala. Bino byombi ekimu ku byo ne bwe kyalibadde ekituufu tebalisobodde kukikola okuggyako ng'abantu abalala bonna bamanyi. N'olwekyo twagala kugamba nti enkola eno ey'okuddira munna omutadde mu kkomera eritaliiko bisenge nga buli kaseera musibeewo nkola mbi nnyo era tugivumirira. Twagala okugamba nti yalumiddwa katono n'abagamba nti yalumiddwa katono simanyi akanene babadde baagala kabeere katya. Bw'ogamba nti awo wali yalumiddwa kitono abantu basaana bakimanye ekisooka nti nno ebyokulwanyisa bino biba bya butwa. Kiringa ng'omusota bwe gukuluma weguluma osobola n'obutalaba wegulumye akawundu naye kubanga guba gwa butwa gulina obusagwa. Owulidde? N'olwekyo bino ebyokulwanyisa bibeeramu obutwa bwe kikomba ku muntu ne kimuteekako ebbwedde ne bwe lityo n'abasawo ne batuuka okugamba nti nno balabye obupapajjo nga butambulira mu musaayi gwe ne mu mubiri gwe munda era waakulongoosa kiba kyabwewuusa. Ate abantu abamu otandika okugamba mbu nno yalumiddwa katono. Mu buli ngeri tebateekwa wadde teriyo munnansi ateekwa wadde okusongebwamu obusonge bw'emmundu oba okukubwa tiya gaasi kuba butwa. Yes, kwegamba Katonda ye yayambye nti akakebe ako kalisobodde n'okukwata ku mutwe kalisobodde omugyamu eriiso. Katonda ye yamuyambye. Njagala kujjukiza bannayuganda mu Sebutemba emyaka mingi egiyise omusajja Martin Luther omukazi yamulumba ku mukolo n'amufumita peeni n'amuleetako obulumi n'amuleeta ekiwundu. naye oli bwe yawona wayita ebbanga ttono era mu mbeera eyo yennyini era ne bayita mu nkola y'emu ne bajja ne bamutemula butemuzi. Kaakati omukulembeze omulwanizi w'eddembe buli w'omulumba n'omutuusaako obuvune naye butaba bunene nnyo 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 oba omaze okulaga nti gw'otaddewo ekkubo era olina ekigendererwa eky'okumutemula. Bwe mutasitukiramu abantu bangi babatandiseeko bwe batyo era ne bamaliriza nga babataddeko ebikolobero ebinene. N'olwekyo ate tetujja kulinda kinene kisembayo. Kino ekigambibwa nti kitonotono ffe kye tulina okugamba nti kikome ku luno. Tetujja kulinda kinene kisembayo. Yes, kubanga waliwo abantu nga banafu nnyo bakutegeera n'agamba kino kyabadde kitono gwe lwaki oyagala ekinene.
ayagala kibeere kinene kwenkana kitya. Gwe kinene kyoyita ki? Obadde oyagala tulinde omuntu amale kugwa wali ng'afudde, oba amale kutukako mugulu oba mukono. Kubanga akakatebe akakakebe ke bamukubye kalisobodde omukutulako okugulu, kalisobodde omukuba mu liiso ne kalijjamu, kalisobodde omukutulako ensingo. Katonda ye yayambye. We thank God. Kayinza n'omwabi omutima. Owulidde? We thank God. Ate nakati tetumanyi kubanga ebyo ebintu bya butwa. Tekimanyikiddwa. Gosobola okujja omuntu n'omukuba abantu n'agamba nti ekiwundu kitono naye ng'ate oyisizaawo obutwa obungi. Yes. Oli nakiraba ng'ekitono. So tosobola kuŋŋamba mbu kyabadde kitono, kino kinene nnyo. Tekyabadde kitono. It was a weapon. Weapon eba weapon. Ekyokulwanyisa kiba kyakulwanyisa. Ekikulu kiba butwa. Tuli beeraliikirivu nti ekyo ekintu ekyamukubiddwa si kya butwa. Abatemu balekerenga awo okutumanyira ne mumala okujja ne mutemula omuntu ate ne mwekeza ku TV ne mutuma abantu bamwe bonna nti no mbwera essasi lyamukombyeko bukombi. Katonda ye yakikoze. Singa teyasitudde kugulu. Ole yakubye badde tayagala kumuyisaako buyisa ssasi. Yabadde ayagala limukubire. Singa teyasitudde kugulu. Maybe Mukama Katonda awo yayisizza obukuumi bwe. Singa oba oli awo singa olwaleero tulina Kyagulanyi atalina kugulu. Oba olwaleero singa tulina mufu. But let me tell you, mukubaganyeemu kiki ekisobola okubeera eri eggwanga lino. What can happen singa omusajja oyo bwe yagudde bw'ati awo teyasituseewo? Mwagala kusaanyaawo nsi yaffe. Mwagala kusaanyaawo nsi yaffe. Munoonya kkubo lya kutugolako genocide. Mwagala abantu banyiige. Basituke. Mulyoke mufune omukisa okutusaanyaawo. Olwaleero ani yakwatiddwa? Bino byonna twaligenza obyogera nga ye Twesigye DPS ali munda. Ng'omuntu oyo eyawadde ekiragiro nti shoot him ali munda. Ng'anokoddwayo. Basebo ne bannyabo saagala mugambe era nawulidde abantu bagamba Kyagulanyi is out of danger. No way. He's in danger. Lwansonga bano balese ekintu kyotamanyi. Because fenna tuteebereza oba kabadde kakebe katiyagaso oba kyabadde ki. Teriyo for sure amanyi kino kyakulwanyisa ki. Owulidde omuntu ng'agamba shoot him. N'olina akuba. Kino ekikubye. How do you say nti no? It's not poisonous. Kabadde katono. Kyekigamba nti kabadde katono. Era twagala kwebaza nnyo abasawo b'ensambya olw'engeri gye bakuttemu ensonga eno. Twagala bayongere. Balabe. Si kulwanga we are dealing with poison. Akasaale. Obukulu bwako si lye bweddene lye kakuleetako. Naye obutwa bwe kakuteekamu. N'obulabe bwe kakutuusaako. Ne bweba pini bweti. Omuntu n'agikufumita ng'agikufumise nga pini eyo is a weapon. Ebeera very, very dangerous. Omuntu ne bwakwatako bukwasi bwati. Naye ng'ekigendererwa kya butemu. Awo wokka waakutte wasobola okuvaawo a cancer that eats you. So omuntu tasobola kuŋŋamba mbuno ekiwundu si kinene. Ekinene kiba kyenkanawa. So basebo ne bannyabo. Poliisi muve mu muzannyo. Twagala kubalaba nga mukwata abantu ababadde batemula omuntu waffe. Twagala kulaba nga waliwo okunoonyereza first of all okwekisawo n'okwobuzi bw'emisango okulaga personnel to different politicians, but most of those politicians ended up assassinated. We are aware of a plan to disband, to harass, to intimidate, to imprison, and even to kill the foot soldiers so that Mr. Kyagulanyi would stop enjoying the security of his people. Because for us, the security of our leader is
within is managed by his people. And there's no reason whatsoever